Intumi ya kasasire nojolaba, edikulu gudulu genda kuchifoche vya fayo, echomjulizi yowana mali ya mzei, edichifoche no chitani lwa nyaba lambuzi, nukusingida dalaba kiliza mkristu, wabulanga katite bacha inayobaita, uruwa kasasiru, ukuzibe kubolino. Mu bitundu ebimu abaana abatabali mu luwummula bazannyira ku ntumu za kasasiro eziri mu bitundu byabwe ekitadde obulamu bwabwe mu katyabaga. Ekibuga Kampala kirina baminisa babiri akulira olukiiko lw'ekikugudu Luth Kisaka n'olukiiko lwe ababaka mwenda Loodi Meya n'olukiiko lwe kyokka ng'okuggalwa kwa kiteezi kitadde abakulembeze bano ku lupima mu buweereza bwabwe olw'okubulwa ekifo n'okutuusa kati awayinza okuyibwa kasasiro ekintu ekitadde obulamu bw'abannakampala mu katyabaga olw'endwadde ziyinza okubalumba. Tutandulude ku bigere ne tutuka mu Gombola ya Makindye wabula ng'eno abatuuze kasasiro bawangala naye ku mbalaza z'ennyumba zaabwe. Mu Gombola ya Lubaga mu bitundu okuli Kawala n'akulabye Lungujja n'ewalala eno yo kisa kineggula ng'awamu amakubo gazibiddwa olw'entumu za kasasiro. Abatuuze mu bitundu bino bakukulumidde abakulembeze baabwe be bagamba nti tebakoze kimala ku kizibu kya kasasiro. Kasasiro amaze wano omwezi mulamba nga tetuyambiddwa, emmotoka zijja buzi ezijja ziyamba abo abalina ssente basobole okuba ne babawa ssente kati ffe abatuuze tebakyatufiirako ddala ate nga batuggyako ez'omwezi. Ne katoyawula muntu wasula na walira mmere na kasasiro. Sasa ali ku mbalaza, ali ku mayumba g'abantu, ffe nkugambye bamuleta ku bikomera byaffe. Ssentebe w'ekyalo kya Namasuba Central, Kasamba Ronald, agamba nti yasawo obupikipiki obumanyiddwa nga tukutuku okujja kasasiro mu bantu be kyokka nga naye w'atuuse omulimu guno gumuyinze. Naye kyenkana kati buli ku makya ogenda okujja ku ofiisi ng'entuumu eri awo nga tolina kuyita watukutuku atajja amutwali. Kubanga mwoke zisinga muno tezikyakola. Abamu ku batuuze basabye KCCA okulekera okubalatira mu nsonga ya kasasiro kubanga bannakampala boolekedde okukwatibwa endwadde eziva ku bukyafu naddala mu kiseera kino eky'enkuba. Tusaba abakulembeze bajjemu katemba, bajjemu engeri y'okulaba nga beeyagaliza, bajjemu ebintu by'okulaba nga balowooza nti nno batwala nsinga bwe bajakola kibajagala. Nafunye omukisa nengenda ku ddoola lyaffe ery'ekawale ly'okumpira KCCA. Naye abantu bonna bonna abaliyo endwadde zikusa ku bukyafu ninga obukyafu obuvudde mu kasasiro. So tusaba KCCA esolozo omusolo mu bannakampala omungi omuyitirivu okulaba nga bannakampala ebajjako kasasiro. Omwogezi w'ekitongole ki KCCA Daniel Nwabine gye buvuddeko yasaba abantu okugira nga beekuumirako kasasiro mu maka gaabwe okutuusa lwe banaafuna ekifo ekyenkalakkalira gye banaayiwa kasasiro okusinga okumumansamansa ku makubo. Tigwe omuntu agenerating kasasiro ajja kasasiro mu nnyumba toleeta ate n'osula busuuzi awo engeri gye bizzeemu kati n'ebyokwerinda. Kasasiro nteeke ku lubalaza lwo, sigala naye emmotoka zigenda okujja mu bitundu byaffe. Paul Bakabulindi, BBS Telefina, agesigika.